Kino njagala bannayuganda mutegeere nti oba mu kirooto oba si mu kirooto ffe twewaayo okwaŋŋanga abategeera n'abatategeera kasita kiba nga kitutwala mu kununula Uganda. So we care less about abategeera n'abatategeera. We care more about ensonga ey'okulaba nti Uganda efuna obwenkanya mu bukulembeze. Ate Uganda si yansikirano kati ekibasumbuwa na lwaki olaba nti alogootana Kyagulanyi alogootana Bobi kwe kubanga nti alaba nti omuntu abantu baleeta ne bayimusa omuntu nga Daudi bwe yayimusibwa okubaweereza oba nga Joshua bwe yali replacinga Moses wakati mu kutwala mu Bayisirayiri mu nsi eya Kanani ensuubize ngaffe abasoma ebyawandiikibwa. So nze tetuli bothered, tukyali ku buvunaanyizibwa obwo obw'okuyitibwa kwa Katonda okuweereza bannayuganda mu kununula embeera y'abannayuganda nga tuyita mu nkola etali ya kuyiwa musaayi bana banyuunyuusi bannakyemalira gye baagala okuyisa mu bannayuganda. Twala ku nsonga ya Mathias Mpuuga Nsamba. Naye oyo nga tumuwa nnyo, lwaki tumuwuliriza? Anti ensonga zino zennyini zajjayo ekisooka Mpuuga zeetaaga okutunuulirwa. Mutiitiizi baamukozesa bw'ojjukira ekiwandiiko kya Satan Alliance eri alliance ya Stan gye baakola. It is Democratic Alliance. Ebyo baakyusa basooka mu ndagaano ya Stan mwe baali balimbidde Kabuleeta agenda okulaba nga Stan mwennyini yakola endagaano naga bagiyita Whole Alliance ate nga Stan yakola endagaano kyekigimuddusaamu kubanga baakola ekiwandiiko nga kigamba nti General Museveni ajja kuba pulezidenti bo ne webeewa ebifo ebirala mu nkola ey'okwegwanyiza wakati mu kudibonkona eggwanga. Ebyo nno bintu bikyamu. Ffe abasoma ebyawandiikibwa Nelson Mandela yatuuka ne bamugamba nti katukuba obadde vice president ove mu kulwanira abaddugavu oleke bakyerupe beegiriise n'agaana naye Mpuuga tasobola gaana. Bw'ayogera ku ssemateeka ya National Unity Platform namulina okubuulira nga agamba nti asobola okulaga bannayuganda kopi ne nga amakalira b'omusajja ono kwe kusoma amateeka obudde nga bwakawungeezi. Tukugambye nti Electoral Commission yeyina okugazeetinga by law yeyina okugazeetinga our constitution kuba eri submitted ate n'ogamba nti it cannot be accessed. Oba otegeera kati kye kyasubmitingibwa. Ekyokubiri yali put out public notice kyova olaba Mpuuga wakwata omuyambi wo n'omusindika agende mu kooti alemese constitution eyo okubeera gazetted and promulgated. Ekigikukayanyisa from day one ne bwe wava e Bulaaya nga teweetabye mu General Delegates Conference eyali Kavule gwe Mathias Mpuuga kye wakola watuuza press conference ku parliament n'owakanya ebyali biyisiddwa mu constitution nti abantu banaabeerangayo ebisanja bibiri. Bannayuganda temujjukira omusajja oyo ng'ayogera ebintu ebyo. Temujjukira nga Mpuuga Mathias nga tumaze okuyisa constitution nga tugiyisizza e Kavule bwe yava e Bulaaya yatuuza press conference n'agamba nti ekyo kikyamu kubanga abakulembeze abakoleddwa bajja kuva mu kisaawe nga bakyetaagisibwa. Bannayuganda ekyo temukijjukira. Oyo yavuddeyo leero n'aleeta obujega bwe n'agamba nti ate kati constitution tebagirina tebagimanyi. Our constitution gye tukoze empoweringa ekibiina decentralizing obuyinza ewe ekifaananyi kya gavumenti ya Uganda empya erina abakozi abatono naye ng'obukozi bwa waggulu kubanga ekola ku kye bayita administrative cost. Okay? Kakati ebyo byonna bye biremeseddwa mu constitution yaffe empya tulinamu ssentebe w'ekibiina anaavunaanyizibwa ng'okubiriza enkiiko. Constitution gye twaadoptinga tekirina naye ng'abalemesa ebyo. N'ekyokubiri General Yoweri Kaguta Museveni wakati mu kugulirira mwami Mpuuga yali amutumye era ng'amutisa obuvunaanyizibwa obulala nti bagende mu kooti bagezeeko okuliza Kyagulanyi okwesimbawo ku bwa pulezidenti wa Uganda okumala emyaka 10. Baagenda mu kooti. Mathias Mpuuga yagenda mu kooti n'awaaba ng'awaaba through omuyambi we
nti Kyagulanyi tebamukiriza okwesimbawo okumala emyaka 10 nga akalulu kali kawedde 20 nga kawedde obanga tikana musango giri kati mu kooti baagala kumuziyiza kwesimbawo mu 2026 kubanga General Museveni alowooza nti mu Central Region awasinga okuva amaanyi amangi okukira ku malala nga tegali bogged down by security forces n'ebirala bematiza nti kino ekisaawe bakyonoone bakitekemu baspoiler baletemu abantu nga Bampuga kubanga ne Bakatumba Oye baalimu kati balese Bampuga Oye ekireesa Bampuga Oye bo tebafaayo era yekyo bulaba akutegeka nti alibeera minisita mu gavumenti eddawo nga Joyce Sebugwawo nti tukolaganire wamu gavumenti tuteese nayo kubanga bo kati bali mu byakwegwanyiza kakati ye alafuuba n'okulaba nti nobwajja okujja okwogera omulaba ajja kwogera ku NUP kubanga bwe buvunaanyizibwa bumuweeredde okugikkakkanya okulowooza nti yasobola okujjamu ettutumu naye nga temuli huyo hakuna faida tu hakuna faida huyo na mchezo huyo muntu wa mchezo finito huyo muntu wa mchezo oyina kugambye nti ebimu byayogera tabimanyi omuntu eyali munda mu kibiina nga ali ku lujjuliro wali ogamba otya ebiseera ebisinga yabimalanga mu kuwummulamu teyatulanga nkiiko bwe kyoba otwala yali bize mu kuwummulamu kanzi yotandikirawo Jita Pal FM 107.9 ekula eri omuntu wa bulijjo Global Paint eyo langi gyotekedugera maaso n'okubanga wettanira genda ku dduuka eri kuli okumpi wa supermarket olwenga ofuna Global Paint bayina